Abawala bano Rest Nango b'emyaka 21 ne Rachel babiri ow'emyaka 20 bombi ba Luganda era nga bayizi mu siniya ey’okutaano ku ssomero ly'Abayizi College School erisangibwa e Kamuli. Mu budde bwe tubalabidde, bannaabwe bali mu kibiina kye kimu balina kuba nga bali ku ssomero bakaza bwino kyokka bo bakyali waka balima okuviira ttaamu eno bwe yatandika. Abawala bano nkati okwebeezaawo bakira kulima nga kugasa n'okukoza engoye ku kyalo batubudde nti nabo balinako famire eyeeyagaza kyokka nnyaabwe yatuuka akaseera n'oba omwa kitaabwe n'addayo gye bamuzaalira Bugerere kitaabwe byamugwa mu matu n'asala okufuuka waddanga ku kyalo. Kuba yalwala wano eno yeera yeyeeweibwe yaka erika yakuba ati nze tikasobola buli tuba muno eno ddali tituidi gye yajja tituidi na buti na guno era we yakuva yatuvaano muno mba titwategeera oba yapaala atya. Teiranga. Bokuvu basigala bokka mu nyumba kale nga balina okweyigira ekyokulya bafikewo ne zibawerera ku ssomero. Tingatinga luno olubimbi okuva kuno mpaka ku leero mwezi olumima ku wiiki naye ng'omuntu akuba w'emitwalo ebiri kati awo awo no wali obuzibu bw'okunoonya emmere okufuna edosente dikweseeko emmere tufune ku ne school fees. Mbulokuwa abaana ba buwala bayita mu kusomoza okutagambi ku lw'okusula bokka anti abasajja babazengerera nga baagala okubakozesa ensobi. Bayende ino okukwana buli eyakubwaineku atiiwe buli eyakubwaineku atiiwe mana abantu beena ati jjo ofumbirwe. Mu gye buvuddeko babadde basomera ku kisa ky'abanyini masomero ko n'ensimbi zibajja mirimu egyalejyaleje gye bakkira okukola kyokka olusoma luno lwakalubyemu anti ensimbi ziveeyo ku byampi era ng'olusoma luno bukyanga lutandika tebalabanga ku mbaawo. Katuyambeku okukya school fees tube nga tumalaku tumalirize okusoma kubanga tuliisya ende ino aye ate embeera etukalubibeku tubeirenga nga tupakasa twabaawo aye eno ttaamu bukyetandika tukaali. Bukyetandika tituliisobola kuba ni ku isomero we twalina yeekigere baakuba tubabanda school fees mungi ennuma. Emirimu gyona abatuwa tibabawa babaseera ssente ate tigikaaboneka. Olwo nafuna aggregates 34. Nabita bulungi science nasobola okufuna combination ya BCM ku A-level. Ebiruubirirwa byabwe bya kusoma busawo kyokka singa mpawo kikyuka balaba ng'ekitangaala kitandise okuzimeera. Buli mubikemo bingi kale tukemebwa ate tuyinza okusoma okuba abasawo okusobola okuyamba abantu naye tusaba mutuyambe ku school fees kubanga yeebuzi. Hussein Wannume nga ye mukulu w'essomero ly'Abayizi College School abaana bano gye basomera agambye nti babalinamu essuubi kyokka ng'ebisale bifuuse omuziziko gye bali. Ffe ng'essomero tugezizaako okubayamba aye obuyambi bwaffe buli limited so if there is anywhere we share especially the fact that these are girls ate abasobola okuba vulnerable they can be tempted to drop out of school because of the inconveniences that they go through. If there is anybody who can give a hand, we as a school we are ready to cooperate. Abatuuze bagamba nti newankubadde abaana bano babulako okuwabula okw'abazadde naye bamanyi ennaku yaabwe era nga bafaayo nnyo ku biseera byabwe eby'omu maaso. Aga nti abaana benda okusoma tibalotetinga tibatambula mu kibuga bava ku ssomero bavaawo baida kuwane wange basana ku maadi bakola ki bairayo tibonaku tibatambwire bwire. Mu bano olumu batuuka n'okubadduukirira n'emmere anti bye bataate era bye bamaama kyokka nga balina okusoma nga kugasa n'okweyigira ebisale. Kuba okusuubira n'embeera gyemali ebanaama baalina zaabo yesaabwe tibazira manda ga kufumbisa mmere baidako yenzo yosamu tuweeku amanda tuweeku omuunyu buli bubi n'amaadi tuzira naakola ki zo naye bali balina ze naakola ki naabaako akatono kayina ki kenyina wankuna omukwano gw'okuyambagana wano. Basaba bazadde kisobola okubadduukirira okufaayo n'okulaba okufubana kwabwe okw'okusoma kuleme kubafa ttogge. Ebali awo batyo bazira ku mwasi singa ebaali omuntu asobola okutuyamba n'atuyambira abaana baana bingi nti baana babuwala basobola okutuyamba mu maaso engeri gye bali nti benda okola ki benda okusoma. Essomero ly'Abayizi College School lisasuza 25,000 ng'ebisale by'essomero eri abava ewaka kyokka zino nazo abaana bano zikyababuze ekibaleetedde okutuula ewaka.